ekimuluma kiri kimu bannayuganda ayagala kubabbulula kutubbulula muki mu bwavu mulimu bulwadde mulimu kuleka nga obadde olina endowooza endala okutubbulula mu bwavu pozo tujja mu covid naye obwavu twabumanyira mwabumanyira it is part of you yeah. Kakati abamu kubali babika omukulembeze gwa yagamba ayagala bad tracking yatu agenza okumaliza ngo mbu waliwo gubakutte naye nadde tuna mu nsonga president gyeyawa nabange nafuna afuwadde kale ensonga zakulu tebazitunula okutumaliragaya okutumalira ebiseera president nze nange kitali kyamaanyi ba Uganda batumalira ebiseera bangi teyandibaddeko omukwabo nze ensonga yokubika yenkulu kubanga omuntu webakubika ne Katonda ayinza okugambya ono gwe babikaabika wagisimuno amukoye so ekyo ky'ensonga esinga ddala ku si kirungi kubika muki omuntu akyali mulamu naye ekyokutumalira ebiseera naye omusajja ono ayina facebook account Facebook account yandibadde awo smartphone oba agenda mu gundi babita atya buno bwetwagendangamu nogula account nopostinga laibajira computer ki omuntu bwetwagendangamu kubanga nayira ebintu byekkomera bizibu simabu kafe ebintu byensi bizibu bakusibirawo nti wabika omukulembeze w'eggwanga washiyalinga na mushiyalinzi nga bako basooka kuyiyalinga posti yali ebweru oligwe basindika mu geyeni gwe yagamba go to hell balasula mufuna nga gwe air posting gwe basi yagamba agenda mu denouncinga but anyway tekisesa abakulembeze mukulembeze w'eggwanga temubika bantu temubika bantu yenna yenna mu mbeera yonna si kirungi Katonda yalina obuyinza obujjawo kale baakutta abantu ababeera mu mabbaala abantu bakyagenda ddala mu mabbaala abantu bakyagenda abantu bakuteeyo eruzira babadde mu kafo akamu beewaamu gavumenti